Taata tukwebaza tukole bulungi n'olwaleero tuyigirize obuziba bwo oyogedde Matayo 22:29 n'otuwa ensonga 2 ezivaako okubula okwa buli muntu noga nti babula lwa butamanya byawandiikibwa n'amaanyi ga Katonda. So tusaba ebyo wetuviira mu kusiiba kuno Mukama nga tubirina obituwe otuwe tuyige otubembulira obubonero bw'ekitabo otuwe n'amaanyi tuleme kubeera baweereza bannyukuta kubanga oyogedde mu Bakolinsi 1:2 nti obwakabaka bwo si bigambo bugambo naye maanyi. Tubeere n'amaanyi ng'ekkanisa byewakolanga tubikole n'amaanyi tuyambe tuyimirire tuleme okuwulira ku byewakolanga n'obitusuubiza ne tusigala ntubiwulira mu ngero. Tusaba kulaba ku byamagero byo kwegayiridde Mukama tulabe ku bazibe bibya ddala nga batambula tulabe ku bakiggala nga bawulira ebya ddala tuleme okuba konsolinga obukonsolinzi. Twagala kulaba ku maanyi go mu kyasa ekisembayo mu livayiva eddako ng'ekigambo kyo tukyebembudde tukitegedde then amaanyi go gagoberere tulabe ng'owonya tulabe ng'ozuukiza abafu tulabe abalema nga batambula. Tweggulawo gy'oli eri ebyamagero byo na buli kintu ekiraga amaanyi go byonna mbisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Nze Mukuye Gerard bawa Divine. I'm Mukuye Gerard, the husband to Divine. Are you sure you are? Mbadde jana nawe weyanjule kati awo kale weyanjule. I'm Kagoya Afwa and I'm single. Very good. Akukakola single ate yasoma ate takalubiriza. Okay. Mukama abawe nnyo omukisa mwenna abakyanyumirwa okuwulira ekigambo abakyagoberera omukutu guno abatusabira abatuwagira baweero wishes mwenna era nyongera obbakubiriza nti temumala gakkiriza byonna ebiyita ku mikutu egitali official ejaffe egiri official nze kwenjogerera guno n'ogwa harvest kati temukkiriza bintu ebiri edited ebimu ebirala temukkiriza bintu ebyo. Unfollow. Reserve your comments. Katika wanabubatonda bakutandika kuvunula. Reserve your comments on what is going around. Togoberera mutogwo ogenda gwogera nti kuyatamye kuyesimanya alwana balina bafeesi bagijewa nga nkoze bwenti sitera kutunula nze bwenyi nga ntamidde ddala mbw atamye mbw amaliridde simanyi mbw baali balina kulonda ye. Don't follow such. Nze mbitunula nembiraba akati nze nsoma comments zammwe bali sibennenya aba Christian simanyi biki media abo sibendiko nze ndi kumwe abaddako commentinga awo era mba nnoonyaamu ayina amagezi ku mmwe akomentinze ategeere aveemu ng'afunye lesonizi zonna naye lwakuba bemulaba nga sikuzzeemu ng'okomentinze ng'omanya sikubalira mu bali civilized. Abali civilized mbaanukula direct era abamukuba ennaakaanukula alifa tazzeemu kumala gakomentinga. So reserve your comments especially bendowooza nti muli civilized. Musumba awo banga agamba abantu ba Katonda awo bo bavodde simba sibavodde as such naye Bayibuli yeyogera nti Katonda yalokola ebisirusiru ebyensi eno okwasa abagezigezi ensonyi. Kati bwe nkuzuula ng'oli omu ku byebyo ebyakalokoka sikwanukula nnyinza okumenya omutima
naye bwenzuula omu ku baweereza nga naawe ogamba my God where are we going, here confused, era nti abamu bateerawo you are abnormal, kubanga mba sikusuubira gwe commentinga, so reserve your comments ku ebyo ebitambula. Nze leadership wemba wagirwanyisa wano tewali atamanyi direct, si nkuga tewali naayinza gaa nti mukuye yekwekweta direct ngamba bugayi kino sikikkiriza. So basebo ne banyabo, I respect the leadership in place. Nzisamu ekitiibwa obukulembeze obuli mu kifo kino. I love doctor and he loves me. Njagala nnyo omusawo era naye anjagala. I love his wife and I respect her, and the wife knows mbadde ntambula naye ng'amala namusaba tambuza buli wenjagala awannemeredde okgenda neegayirira dokita nampa mukyala we naŋŋenderawo. Njagala nnyo omukyala we era mussaamu ekitiibwa era ebiseera ebimu mbadde ntambula naye nga nsooka musaba Dr. Serumaga. Naddala ku nsonga z'obufumbo tubuulira babiri ku nsonga z'obufumbo. More so issues concerning marriage, we always preach together with the wife. So don't be misled. Totabulatabulwa. Teri kaabe mwana wa Sunday school, kaabe muntu aliko obulemu wano ku UCC asobola okulwana ne dokita. No one. Gwe bw'otasanga nga dokita muggulu obuuzanga bubuuza erigenda mu geyeena tolinda. Dokita ye muntu wa bulijjo gwe mmanyi mu nsi nga simuyinaako any bad comment mu bakulembeze emyaka 23 gye mmaze naye simulinaako, teri naamulinako era teri naayinza mujjayo n'agamba nti oyo by character he excels. Everybody, buli muntu gwe nali nsisinkanye mu bulamu he excels them in character. Kakati gwe bw'omweŋŋanga Katonda oba onoonya kubattula siga nti mukubira bukubizi campaign naye ngamba unfollow those who think abayinza okubalowoozesa nti waliwo battle, waliwo anything. Nothing. Okay, akabadde kalango nkayisizaawo eddakiika ezo temubiriactingirako nabyo, just accept nti I will not do it. Ekyo kimale ate tozzaako kubanga era nejjo badde nkwogera ate era nendaba zzaako naye nageza omufolowinga nga be bamu kubajja okusabirwa tannatereera kati nakane era don't comment, just act. Alright, tuli ku mutwe gwaffe. Nsanyuse nnyo muganda wange omulongo Kalugaba, God bless you so much. Thank you for loving me. You showed me love at least this year. God bless you. Tuli mu kusaba n'okusiiba. We are in prayer and fasting. Tuli mu by'omumirembe ekyokubiri. We are in 2 Chronicles. Essula ey'omusanvu. Chapter 7. Line ey'ekumi and line 14. Kakati guno gwe mutwe gwe twalonda ogutuvuga nga gututambuliza mu kusaba n'okusiiba. This is the theme that you're walking on in this month of prayer and fasting. Bible yange egamba if my people neteekawo ne koma. Nti abantu bange. Twagambye ekyo kimu. We say that's one. Who are called by my name. Abatumiddwa erinnya lyange. Ensonga bbiri waliwo ne koma. That's two. Shall humble themselves. Bwe baneetowazanga. Waliwo koma. There is a comma. And pray. Ne basaba. Ebyo bina waliwo koma. That's four. Seek. Ne banoonya. Oba ndi seek. Oba ne banoonya. Ekyo kyakutaano waliwo koma. That is 5. There is a comma. Jakubaawo kasiiki akongerako n'ateekawo crave. Kajja tuyambako kunnyonnyola seeking. Craving. Nga bayayaanira nnyo amaaso gange. Okunoonya. Seeking. Kali akagambo akazzeeko to crave. That word called grave. Kalaga level kwe tunoonyeza Katonda. It shows the level at which we seek God. Mukama bw'anaaba ampadde ekisa mu nnaku zino zennyina 2-3. If God has given me the grace in these 2-3 days I have, nja kuba nkunnyonnyola kye tuyita seeking.
I will be explaining to you what they call okunoonya. nja kuba nkunnyonnyola kye bayita burning desire, I will be explaining to you what they mean by burning desire. the desire that is greater than the opposition. Okuyaayana okusinga okuwakana. So it is that word that will help us to bring it out. Kyekigambo ekyo kigenda okutuyamba okukiggyayo. Craving. Okuyaayana. Then number 6, and require of necessity my face. Ne balekayo ebintu byonna eby'omuzizo. Kati era amplified eteeka kagambo of necessity. Si bye bino ebyokubeerawo noonya Yesu oliwa Mukama nkunoonya. Obwedda abantu bonna bakunoonya, Yesu n'ababuuza munoonyeza ki? Ask them why you looking for me. You know, era ensi yonna ekwagala. The whole world loves you, Jesus. Kati ono akunnyonnyolerako and require of necessity my face. Ateeka kagambo necessity from the word necessary. Nga kyetaagisa okunoonya face ya Mukama. Then agenda ku namba nga 7, and turn from their wicked ways. Ne baleka makubo gaabwe amabi. Awo yandibadde namba 8, then will I hear but from heaven. Kale nnaawulira nga nnyima okuva mu ggulu. Kaakati ekyo nno kijja tulaga nti okuleekaana ono agenda kuwulira ng'ayima mu ggulu, teri ayinza kutuusa ddoboozi mu ggulu ne bw'okuba enduulu. Kaakati alina w'alingiza ajja kkebera emitima. Awo wonna wonna bwetaaga olwo olunyiriri nsobola oddukusomesa emyezi 6 I can nga teach you tetuvuddeawo. this verse for 6 months. And hear from heaven. N'ayima ng'awulira okuva mu ggulu. Ekiddako, The next thing, and forgive. era n'asonyiwa. I will forgive their sin. N'asonyiwa okwonoona kwabwe. Awo nawasaana okusomesa. We ought to teach that as Kubanga well. omulokole ne bw'aba yakava kwenenya. Because even if a born again is from N'omubuuza olina repenting, ebibi. and you ask them if they have sin, Agamba Bayibuli egamba bwe tugamba tetulina bibi tuba twerimba ffekka. says the Bible says if we say don't have sin, we are lying to our souls. Abanga asaze omuntu ava mu kinabiro n'omugamba otukula n'agamba toyinza kutukula. It's like finding someone from the bathroom showering and you inquire if they are clean, they say you can never be Oyo aba clean. talina kuva mu kinaabiro. That one doesn't need to come out of the And bathroom. heal their land. N'emponya ensi yaabwe. Ekyo kiwanvu nakyo. That's also deep. Naye ne tugamba tukutuleko wakatono tubembuleko. By this we say let's get apart Kati and learn twamaze about akasooka. it. So yesterday we studied about the Kale first part, tetwakamaze ne twakongeddeko ebiyambako. but we added some things that help Akagamba us. if my people. That says abantu bange Akaddako ne kagamba who are called by my name. abatuumiddwa erinnya Awo lyange. njagala tutandikireko okubiri. That's where I want to begin from. Who are part called 2. by my name. Abatuumiddwa erinnya Which lyange. name is that? Linnya ki eryo? Is there any one of you called Jehovah? Wali omu ku mmwe ayitibwa Who is called Yehowa, Jesus among you? ayitibwa Yesu mu mmwe, Who is called God? ayitibwa Katonda. Which name is he talking about? Linnya ki Who are lyayogerako? called by my name? Abatuumiddwa erinnya lyange. Bwegenda ng'obuuza linnya ki eryo? You go inquiring what name is that. Manyi ogenda gamba buli amulokole. I know you say it's the name of being born Katonda again. tebamuyitangako mulokole God okuva has ku never Lubereberye been mpaka ku Lubereberye. called born again. Katonda tebamuyitangako born again. They have never called him omulokole. Katonda tebamuyitangako amannya gonna ge batuyita ge tulinawo. All the names we have, God has never been named like so. Tebamuyitangako They have never named him like that. mannya gonna. Any kind of name. Oyinza okugamba kale erya mutukuvu. You may say maybe holy. Naye ani gwe bayita mutukuvu ku mmwe? But who of you is called holy? Nga tubagamba mutukuvu kyangu wano. Mutukuvu mu katale awo n'abaga mutukuvu. We call you holy. Holy, you come. We want to send you somewhere. Kale ekyo kizitowamuko Okay. kisoundinga That's quite heavy. kisobola okugira nga kiripulesinga amazima It's quite weighty. It can replace the truth. n'ogira ng'ojuzaawo And you just feel a n'ogamba bit. erya mutukuvu. And say, let's Naye call kankuweeyo him. besisi wano ey'okwe tuyinza okuva okutegeera Katonda ky'agamba. But let me give you a basis for us to understand what God is telling us. Ekisookera ddala First of all, ekigambo neemu mu Hebrew the word erinnya mu Reblania, kitegeeza authoritative character. it means embala eyina
the character embala naye ng'erimu n'ekirungo ky'obuyinza. Embala erimu obuyinza, an authoritative character. Kaakati mu kitabo ky'Okuva, Now in the book of Exodus, essuula eya23, chapter 23, Kuva 23, Exodus 23, ndowooza tuve ku lunyiriri olwabiri. from verse 20. Kuva 23:2. Exodus 23:20. Bayibuli egambye, behold, I send an angel before you Laba ntuma malayika mu maaso go to keep okukuuma and guard you era akukuume on the way and to bring you to the place I have prepared. mu kkubo n'okuleeta mu kifo kye ntegese. 21. 21. Give heed to him, Mumuwulirize, listen to and obey his voice. mumuwulirenga era mugondere eddoboozi lye. Kakati abalina bayibuli zammwe maakinga bino ennyukuta his voice bataddeko h ennene. They've put a big H on his voice. His. His is capital H. Katonda olwo ayogera eri malayika. Then God is speaking to Ayogera ku the angel. malayika. He's speaking about the angel. Be not rebellious before him. Nakozesa capital H. Temumujeemeranga All provoke him, oba okumusunguwazanga, for he will not pardon your transgression. kubanga talibasonyiwa okwonoona For my kwammwe, name is in him. kubanga erinnya lyange liri munda mu ye. But if you will indeed listen to and obey his voice and all that I speak, Naye bwe munaawuliranga ddala eddoboozi lye ne mukola byonna bye njogera. wuliriza, God Katonda agamba, ntadde erinnya lyange mu malayika, mumuwulire, mumugondere. God says, I've put my name in the angel. Listen to him and obey him. Agenda okutuuka eno ng'agamba bwe munaawulira byonna by'agamba, bannange temusunguwaze, muwadde obuyinza bwonna okusonyiwa, okutta, okukola ekintu kyonna. Bwe munaamusunguwaza muzibumu. And he told them, don't provoke him, because if you provoke him, he will not forgive you. Naye bwe munaanyiikira okuwulira n'okugondera ebyo byenjogera, ate Katonda n'agamba byenjogera. But when you obey diligently what God says, N'agamba, then I will be an enemy to your enemies and an adversary to your adversaries. kale bwe kityo n'abeeranga omulabe w'abalabe bammwe, ndibaziyiza n'okuziyiza kwonna. Kati ng'ekyo kyagamba bino byonna bye tuyinza okusaba, Mukama lwana n'abo abalwana nange, si gwe gwe yagamba nti alikikkolera. He didn't say that he's going to fight for you who is praying like so. Abo abali awo, Only those who are there, abamaze okugonda, those who have already obeyed, abagenda okuwulira those who erinnya, are going to heed to the name, abagenda okugoberera those eddoboozi, who are going to follow the voice, abo bagamba that the ones he's alibeera telling mulabe that ow'abalabe he baabwe. will be an enemy to their Ate enemy. yakyeyamye And he vowed that ne bw'otakisaba. even if you don't pray for Katonda it, ffe tumulabye ng'adiringa n'abalabe, we've seen God deal with our enemies. ng'olya ku kijjanyiza bwereere. When someone just beats you for nothing, Tumulabye ku neighborhood. we've seen him in our neighborhood. Ffe twalina ku mizigo gwe twali tubeera. We were renting somewhere at some rentals, Kati abaana bange ne basala ne bagenda mu muzigo gwa neighbor, tayagala balokole. and my children went to the rent of my neighbor. She doesn't like born agains. Abaana babiri 2 of my children. bwali buto ne buyingira mu nnyumba, omukazi n'abwokya amazzi kabina. They were N'ayiwa young, amazzi agokya nga butudde mu nnyumba ye, ne gakulukuta n'abwokya akabina. and seated on her floor in her house, and she poured hot water and it burnt their buttocks. Kakati ebyo ebiseera muzeeyi yali alina enjiri gy'atusomesa, kugumiikiriza, kwetowaza, weetike, nga tubeeraawo ekintu nekiba kikuluma nojja. That time Bishop was teaching Okay. us about humility and perseverance.
feganga negomba karakita eri emabega byebiseera ngamba kale ono abakumusanga wali emabega bannange mbadde ngenda okukola obuzibu ku muliraano mbadde ngenda kufa n'omuntu naye nga wulira enjiri gye wawulidde eggulo kwekana embala ya kristo suppression nga gatubula kutambula nga tukozebwe tuti nga butukuvu kyatukola bulungi kyatuwonya ebintu bingi. What he taught us by that time did us a lot of good. Kati nalowooza ebintu bingi abantu nga bangagenda ku poliisi nga mpuliranga n'omwoyo nakyateera mbakozera sitiru kyekimu nga mpulira ate mpulira eddoboozi erigamba sonyiwa twali tuyiga kusonyiwa teri kitasonyiika teri kibi kitasonyiika bannange nembo yabona buli omu agamba oli musiru genda kazi gwe defender you are the father of the home fight a good fight. This is one of the good fights you have to fight. Fighting with a reason. Whoa. People were giving me different ways of how to handle what had happened. But I even lost any word I could tell to that lady, even the husband. And I decided to treat our children. They got healed. And we would tell them when they grow, never enter that rental. But I think in 1 month, that woman quarreled with another. And they insulted one another, and the other referred to her, don't call me that foolish born again. Madam buli we naddanga ewaka ne we nali nakamuwasa nga ngamba omukyala kyankoze omukyala ava wano kunvuma asanze amazimbu gali ewuwe mbu nze natuttewo n'enjiwa. So this neighbor gave her time to my wife. She would always insult her. Nga mga divine ennyumba eno namba beera eno totunula nayo tobawuliriza. Nkyangambye mbu twakoze embaga ey'amaanyi ennyo nga tuli bapangisa n'akuba obukule konze muveeko obupangisa bagambye gwanga nti eggwanga ly'oggwani mupangisa obwo butuuka n'obuvaako eggwanga lye litaviikamu. I told her, leave alone, don't follow our insults. Aba naye omukazi yatuliisa akakanja naye lwe baayomba ne munne. But the day they quarreled with the munne neighbor, n'amugamba ngenze kuloga. and the neighbor told her, I'm going to bewitch you. Bw'oweza ssaawa emu nga tonnafuna kikutuuseeko weekebere nnyo keŋŋenze kano ssaawa emu ojja kuba owedde n'atambula. Examine yourself in 1 hour, and she walked away. N'enju n'agisiba And she even clocked up the n'asitula n'ababe house. n'abatwala ngenze kuloga. I've gone to bewitch you. Teri nkugambye ngenda kukozesa ssente n'amulaga oziraba ngenze kuloga. I've gone to bewitch you. I'm going to use this money to bewitch you. Akati ziba ziweraawo essaawa nga 9. Around 3 p.m. Omanyi bw'oba owuliriza nnyo ebintu by'eddogo. You know, when you listen so much to things of sorcery, Ogenda okuwulira omubiri guno gwakula bulala ku kizibu nnyo obutalya kiti nga mukka olunaku oba n'oba ntowulira maanyi oba n'owulira nga waliwo ekisula ekikusula gwe mubiri. that's the body. You start reacting to what you've heard. Kati omukazi ono agenda okuwulira neyeekeberakebera n'agamba alo yava agenda ewa munene amugamba owayoloza eddiko terizze. She examined herself, and when the neighbor and told her the sorcerers come to yangambye me, agenda kundoga naye mpulira ng'obulamu she obukendeera. told me she's going to wish me. I feel my life is going. Akati wano mu Buganda ne bw'oba tolina ddogo osobola okudosengula buli gw'oyagala. Bali superstitious nnyo. The Baganda are so superstitious. Akati omukyalo ono yalaba biri bityo koomu ogenda kukola otya ti ate siina ssente nange nandigenze awantu n'entambulako ssente teziriwo n'amugamba nti dduka ate n'agamba mpulira n'amagulu agatandise okukankana okutya kunkutte ko ye nti ogenda kufa obudde kubulako essaawa mmeka tikubulako essaawa 3 zeyagambye zanzita. Munne n'amugamba tugende weetondere pasita bye wamukola byonna. Omugamba akusabire agoba emizimu bulijjo omuwulira mu nnyumba yagobeka amalogo wano bulijjo tomuwulira ko ye nkikole ntya nakikola ntya. N'amugamba weekazeeko ye sisobola kanfe naye buli we yasiriikira bw'ati ng'awuliranga obulamu obugenda nga yeekanga ng'awuliranga gwe batta n'ayimuka butereevu n'ajja n'atukonkona tugenda okulaba nga yeye
tugamba kikinyabo kati ze nali neetegese nga ngamba bw'aba buluna alumbi nga zze kuyomba kamumalirize leero. I was ready to fire back at her. Nga nkyayogera biri ebyammwe ŋŋende ku kyaki neenenye. Then after I'll go to church and repent. ŋŋenda mumaliriza. I'm going to finish her completely today. Sina maanyi naye bwe nyiiga simanya gye gava. I don't have strength, but when I get angry, I don't know where the strength comes from. Ne mubuuza kiki. I inquired from what is wrong. Naga Musumba sirina buzibu bwendeese naye nzize oba mundokosa mundokole naye ŋŋenda kufa omuti we eddogo linkutte nkyoligi towulidde oli bwe yaŋŋambye kale namugambyeko katono naye nga bw'omanyi kubanga abakyala buli we bava mu kiri levo eri kwe babadde bawaggulu kali kafuuka katono gye babadde ayinza okuvuma naga nti ne mugambako buki bugambi ng'era abali ababiri bwe baba basse kaliko ekaba akatini n'agamba kale ne munjogerako nga muliraano bw'ogumanyi naye n'agamba mbwe agenze kundoga kyokka ffe obwedda tubawulira baatika. We've been hearing them when they're insulting one another, but she came humbly. Naye Katonda mulimu omuntu bannaye nga ebiseera ebyo nalimu engeri ya Ananias bamugamba asabire Pawulo ng'abula obutamusabira ng'abula okusabira amaaso gazibire ddala. That time I was like Ananias when they told him to pray for Saul. She didn't want to Paulo do it. yali abakubye kibooko g'akuba church to church. Bano babulira dde watudde wa Paulo akuba church to church. Paul had hit them. He was persecuting the church. When they were preaching door to door, Paul was persecuting the entire church. Era okuziba amaaso yalinga punishment nga yali ajja kuba eno Anania kyokka ate Katonda bw'amuziba amaaso amugamba genda ate bali babadde ogenda okuba bakusabire. And yet when God blinds the eyes of Saul, he sends him to Ananias to pray for him. Ananias yali agaanyi. Ananias had refused. Katonda yamugamba sabira omusajja. It is God who tells him to pray for the man. N'amala gajja. And then he just had to come. Bwetyo bwe twasabira omukyalo. So likewise we prayed for that lady. Omukyala nga abulagaana buganyi muga jangu tumusabire. And I told my wife, come and we pray for her. We made her confess salvation and we prayed for her. Etwabala omusabira ne mukakasa teri ddogo ligenda kukwata kati omaze oyingidde mu kikomera oyingidde n'agamba munnange sikyaliwulira naddiwulira ne mmanya psychological bintu ebyo bantu babeera tortured psychologically awo aba deliverance we bafunidde nnyo masses and masses. And after praying for her, I assured her that there is no witchcraft that's coming to you, and she also believed it. So baganda bange, so my brethren, eyo kanveeyo kuoba obujulizi bw'omukyalo oyo. Let me leave that testimony of that lady. Nkomewo kweyo point. I'm back to this point. Nti abalabe bammwe, that your enemies, bagenda kuba bange. They will be my enemies. With the mere fact nti bw'ogonda eri Katonda, if only you obey to God, you've already left your enemies to God. Nagenda kusoma mbu osomesa Zabuli mmeka lwana n'abalwana nange wala n'abampalana sabusabira mu Zabuli eyo mbononyeyo nammwe ekitabo ekyokuloga mbu ng'Abasiraamu bwe balina surati Yasin mbu Yasin mnowulira ng'ekyenjawulo ennyo Yasin kitegeeza gwe omuntu. You even don't need to go to look for verses that says God fight for my enemies. Zabuli mbona bagikwata ne bagitandika lwana nange Zabuli mmekeyo tovayo sijaga nti gogisaba Zabuli abayaza mutane eri fight with those who are fighting me. Lwana n'abalwana nange. Batulugunya bazikiriza amakubo gaabwe basimira obunya babugwemu Zabuli eyokolibwa. That's some of cursing. Eyagisaba bwe yamala ogisaba recommendation wali oginoonyesa eya Zabuli mu theological schools basomesa the book of Psalms. In theological schools they teach us ekitabo kya Zabuli. Kyekimu ku bitabo ebinyuma. It's one of the nice books. Kuliko omusanvu gwe bayita Pentateuch Psalms. There is that Zabuli musanvu gwe bayita Pentateuch Psalms.
Psalm 7 is called Pentateuch Psalms. Zaburi omusanvu. There are some psalms, 7 psalms. The 7 Psalms. Mulimu omusanvu nga baguyita Pentateuch Psalms. There is one called Pentateuch. Yiyo asatu mu ttaano. Contend, O Lord, with those who contend with me. Fight against those who fight against me. Kati abakristaayo we banyiiga bajagala n'atamanya nti okunyiiga oba wayonoonye edda. Akyawa ye musika ky'omutemu alowooza Katonda yamulina obusungu tebukola butuukirivu. Haleluya. Amen. Tweyongeddeyo. We are continuing. Agambye ajja kulwana n'abalabe baabwe era n'abalabe n'abamenya. But we will indeed listen. Gwenda mwana gwe akyusakyusa Bayibuli yange. But if you will indeed listen and obey his voice and all that I speak, then I will be an enemy to your enemies and an adversary to your adversaries. Church, njagala kulangirira maaso gammwe nga sinagenda kulinyirwa 23 nti mwekuume mwe mumanye Katonda kyatekinga over kyamaze okwetikka temukyetikanga. As a church, I want to warn you to guard yourself of what God already carried for Yesu himself. bw'amala okujja n'agamba nti mumpe emigugu gyammwe ngenda kugyetikka, bwe tumala okugimuwa tetuddamu kugikimayo ku musalaba mbu twetikke. Tetugyetikka obanga yeetikiddwa omugugu mu bbaasi oba ayamba ku nnyonyi okubuuka ng'ogiyambeko okuba ebiwawaatiro ng'oli mu nnyonyi. Kaakati ekyo kiri automatic gwe kola kiri ebisigadde bimulekere. It is automatic. Do the condition and you leave the rest for God. Omukyala oyo gwe mbadde mbagamba olwamala okulokoka bweppa. After that lady got saved, the one I was telling you about, agenda kuzuka nga bba afudde. by the time she wakes up, the husband had died. Ne tumuziika. And we buried him. Era n'abannamwandu saagalaga nti nze navaako okufa kwe naye Katonda ayinza okuba yamutta. Maybe God killed the husband, not me. Era y'omu kati ku bakazi abakkakkamu abeetoowaze ensi yagiraba. She's one of the meek and humble people in this world. Ensi ogikulumbalirako omanyi pride eri bweti. Pride can make you think that it can preserve you. Amalala gasobola okukulowoozesa nti gayinza okukukuuma. Pride can make you think that you are upgraded, you are immortal. Amalala gayinza okukulowoozesa nti gwe tofa. Pride can make you forget your mortality. Gasobola okukuleetera okwerabira nti gwe ofa. And you think you are Superman. N'olowooza nti tofa, toli wa bulijjo. Naye Katonda abaako kolido wayinza okuyisa. But God can take you through a certain point. N'okkakkana. And then you humble yourself. Kati y'omu ku bakkakka. So she's one of the meek and humble women. So mulekeraawo okulwana n'abalabe bammwe. Stop fighting with your enemies. Mulekeraawo basabira Zabuli 35. Stop praying for them, Psalm 35. So gwe kasita omumanya. When you get to know them, already sinawuwo. he's not yours. Mu Uganda tulinamu enguudo nga si ffe tulina ozikola. In Uganda, we have roads when you're not the ones meant to do them. Enguudo ezimu si ffe tulina ozikola. Some roads are not meant to be constructed by us. The others when they're for government. Eyawakati. The top government. Waliwo ezimu nga ze municipalities. The others when they're for Waliwo municipalities. ezimu nga obukubokubo obwo nga bwerusi eyina obukola. Others, the feeder roads, they're meant to be made by people. Ne bw'oba ne ssente nnyingi. Even if you have a lot of money, ng'osobola okukola oluguudo. that you can help in making that feeder road. Gavumenti tekukkiriza. The government cannot allow you. Oyita mu bugubi. You go through a lot. Kaakati mulimu ebimu. Now there's some Nga si things byaffe. when they're not ours. Ng'olwedi biba taken over by the state of heaven, heavenly state. When the heavenly state already took them over. So temuconcentrate nga mujje concentration kube muyita ku balabe mubajjeeko concentration. Take your concentration away from your enemies. Gwe kola kiri ekyawaggulu. Just do the above condition. Obe ng'odelegatinze obulabe bwe bw'oli. By so doing, you delegate your enemies to God. N'agamba atya, n'agamba 23, when my angel goes before you, kasitaba nga yanaaba abakulembedde and brings you to the Amorites. Kakati, the Hittites, the Perizzites, the Canaanites, the Hivites, the Jebusites, and reject them, and blot them out. Kakati bino byonna akugamba nti entalo zino kasita onaabanga yabakulembedde ne mubasisinkana tekitegeeza nti bwe nkulemberwa Katonda sisisinkane bubi naye nnyina kumanya waliwo omulala nkulembedde
God told them this because he wanted to show them that there is someone leading them. The angel was leading them. 24. Nagamba, you shall not bow down to their gods or serve them or do after their works, but you shall utterly overthrow them and break down their pillars and images. 25. You shall serve the Lord your God. He shall bless your bread and water, and I will take sickness from your midst. Amen. Temuvunamiranga bakatonda baabwe, so temubaweerezanga, so tokolanga bwe bakola bakatonda baabwe, naye olibasuulira ddala era olimenyaamenya empagi zaabwe. 25. Era munaaweerezanga Mukama Katonda wammwe, naye alibawa omukisa emmere n'amazzi gammwe, nange ndiggyawo endwadde wakati wammwe. Very good. Kakati ebisuubizo ebyo byonna, now all those promises, biri eri ka condition kali. They have a condition of naye obeying. saagala kuvaayo ka point kange ak'okubiri ke mbaddeko. But I don't want to lose out on my second point. Akagamba who are called by my that name. says abatumiddwa erinnya nkulaga lyange. nti malayika That the angel, Katonda bwe yamuteekangamu erinnya lye, when God always put his name in the angel, baamuyitanga Lord. they would call him Mukama Bye wange. yakolanga byonna Whatever he used to do, byabangako authority. they always have authority. Abatumiddwa erinnya lyange, Those who are called by my name, abategeeza the partakers of his nature. abatwala ku buzaalirwana bwa Tugambye the word Katonda. name means character. So when he talks about people who are called by his name, he's talking about those who are partakers of his nature. Bw'ayogera ku bantu abatumiddwa erinnya lye, ayogera ku abo abatutte ku buzaalirwana bwa Katonda. Nga bw'ajja n'atuuzaamu erinnya. That when he comes and gets a name and dwells it Olunyi somewhere, lwagambye olwabiri 21 ntadde erinnya lyange mu ye. that I've put my name in him, Kemmala oddituuzaamu. and after sitting it in him, Olwabiri. that's 20. Kemmala oddituuzaamu. After making my name sit in Mu him, muntu oyo. in that person, Agambye will keep and guard you and I bring you to them. Then olwabiri mu olumu lugamba nti hear him, don't be rebellious before him or provoke him, for he will not pardon your transgression. Kati akapati akasembayo kagamba for my name is in him. Nga kiringa Katonda bw'akwata erinnya lye n'alikutuuzaamu. it's like God gets his name and makes it sit within you. Aba akoze total delegation nga kuwadde obuyinza bwonna. By so doing, he has given you all the authority. Kati bw'agamba abantu bange abatumiddwa erinnya lyange, ebyo ebiseera yatwalanga erinnya lye n'alituuza mu malayika bw'ati. And if he says, my people were called by name, that time he used to get his name and make it in a Malayika n'ayogeranga Katonda. and the angel would speak like God. Yali malayika eyakwata Ibulayimu n'amugya mu nsi ye n'amutwala ewalala. It was an angel who brought Abraham from the land he was in to another land. Yali malayika eyayogeranga eddoboozi ng'ate liyima mu ggulu n'ayogera ne Agali. Genda osome essula 16. It was an angel who used to speak from heaven. Just go and read Genesis 16 and read about Abo Hagar. bonna be mwalabanganga ne boogera abantu ne bagwa wansi Lord Lord ne babayita Lord, abamu ne babanga abazirise baabanga bamalayika we bamutuuzaamu erinnya taddamu kwegaana kitiibwa. All the people that you hear, they used to call the angels Lord, Lord. It was the name of the Lord that was seated in them. Era ne bakozanga obuyinza bwonna. And they used all authority. Kati Katonda bw'amala n'atuuzaamu erinnya alabula bakuli wansi, alabula bali abalala namutaddemu erinnya. Ate nze sirivooki nga kye mmaze kukola, mmwe mumba mwekuuma muwadde erinnya lyange. And when God puts a name in you, it just wants those who are below you. Kati nabagambye erinnya kitegeeza character. And I told you the name means Kati embala. ffe ab'omulembe guno, Now, as of this generation, by the way, nakino kankiddiremu ddala nkibagambe let me also tell you this, nti Katonda that God, omulembe guno ogwasooka in the first yakozesanga generation, bamalayika. he used angels. Kakube kugende wa Lebbeeka bafunire Isaaka omukazi. Be it going to the house of Rebecca to get for Isaac a wife. Era malayika ye yagenda. It is the angel who went. Bagamba omusajja mu ssuula eya 24 tigenda malayika wa Mukama agenda kujja ajja kukulembera. Gw'olaba Lebbeeka butagaana ng'akola perfect buli kyakola, olaba bazadde kwangu yaako. Kyegamba nti abawala oli bw'abanga malayika yamukulembedde
olaba bulabi nga tawe tosobola gana n'olwekyo totiisibwa nti ng'okkiriza mangu wabadde kayaasi okkirizanga mangu ago muli malayika waba amukulembedde bisoboka okwanguyirizibwa ne bibeera so perfect. Yali nga malayika nga yakulembera abo. So the angel used to lead them. Bagalatiya 3:19. Galatians 3:19. Ayina kyatugamba ku ebyo by'abamalayika. There is something he's telling us about the angels. Kubanga bibabuzaabuzaamwe ne mugamba Musa yalaba Katonda nga teyafa. Because they perturb you. Moses served God but he didn't die. Bayibuli egamba teri aliraba Mukama n'abeera mulamu. Ate muno agamba ndabaganye ne Mukama maaso ku maaso. The Bible says no one will see God face to face and he doesn't die. Tebakulimba ojja kuddamu osoma essuula ey'okuna wekka ng'osirise ng'ate tolina pride yonna ojja kulaba malayika n'ayogera ne Musa wakati mu kisaka. You will read Exodus 4 and see very well that was the angel who was speaking with Moses. N'amubuuza erinnya malayika ye yayogera ne Musa n'amubuuza erinnya n'amugamba genda obagambe I am who I am. And he asks the angel the name n'amugamba you can tell them nze ndi bwe ndi. Ngera na wali we bagambye oli ate Katonda n'agamba bwe munaawulira eddoboozi lyange ate ng'alita erinnya alitadde mu malayika. Just like where we've read when God put the name in the angel. Teri aliraba Mukama n'aba mulamu. No one will see the Lord and live. Ngamba mwe endagaano eyo enkadde. In the Old Testament. Era bonna baali bamalayika. And all those people used to appear to them as God angels. angels. 3:19 agambye that then was the purpose of the law. It was added on after the promise to disclose and expose to men their guilt because of transgressions and to make men more conscious of sinfulness of sin. And it was intended to be in effect until the seed, the descendant, the heir should come to, and concerning whom the promise had been made, and it, the law, was arranged and ordained. The law was arranged and ordained and appointed through the instrumentality of angels. And was given by the hand in the person of a go-between, Moses, an intermediary person between God and man. Bano bamalayika bebakikolanga naye bw'abayambalanga erinnya ng'olabye Katonda. They used to do it, but they would dress up in the name of God. Ye yayogera ne Musa mu kisaka era bw'ona ogenda osoma essomo lya angelology nze lyankola bulungi nnyo. Nakabe kanisa teyamanyira gundi ezo za kusoma kintu n'ekikwata ebe esumbuwasumbuwa buli muntu apa ayina kyolandulula kuzungana na programs kakati naye nga singa oba olisomye n'olimalayo oba oyina byogenda okutegeera ne confidence gyogenda okutambula nayo. If you go and study you study the Bible, there are things you're going to speak out with confidence and boldness. Essuula yemale gobe mu kibya n'ekulaga manya olunyiriri olwo olw'Abagalatiya 3:19 nti eri dispensation of angels bamalayika be baabeerangawo nga be bago between nga lwe lulinga olutindo mpaka ku promised seed ey'okusindika Kristo. Amen. Kitegeerekese ekyo. Amen. So ladies and gentlemen, this time round, the Bible says it speaks to us through the Son. His name, his character, there is no one who would get it from. This time round, he doesn't get his name and put it in us like he used to do in the angels. This time it's his Son who dwells in us. We take his character. We take his character. And when we get saved, there are procedures we go through. After getting saved, we go to the next step of gathering, of fellowshipping when you're taught, to mount the level of understanding,
ddala understand fully amazima the truth. Kristo ng'ayingidde mu When ffe Christ has come in us, bw'akimala ekyo after that, atuwa omwoyo He omutukuvu gives us the Holy omwoyo Spirit. ono omutukuvu This Holy akole Spirit ku ky'okutufuula to work on making us become, okutufuula to make abaana us become sons. okufuuka omwana tekiri To otomatiki become a son is not automatic. bonna All abaamusembeza those who do close to abawa Him, authority He gave them the abawa authority. He permission gave them the permission. abaggulirawo He ekisa opens up the grace ekyokufuuka to omwana become a son. ofuuka otya How do omwana you become a son? okufuuka omwana omala kufuuka ng'omwana To we become a son, you first become like His son. apart from the redemption work Jesus came to do on the cross. Okuggyako omulimu ogw'okununula Mukama Yesu Kristo gwe yajja tukolera ku He came musalaba, to demonstrate how children of God are supposed to behave. yajja kutulaga engeri abaana ba Katonda gye balina otambulamu. So we were given a sample Katwaweebwa ekyokulabirako of the character we have to live. embala gye tulina otambuliramu. And we are not only given that sample, but we believed and taken that sample into our lives. Era tetwaweebwa kyakulabirako kyokka naye twakkiriza ne tukitwala mu bulamu Such that bwaffe, we could be with a beginning point of the changing of character, DNA, being a starting point. tusobole okubeera n'entandikwa ey'okukyusa embala zaffe. N'atuteeramu okukkiriza Kristo. And He put in us to accept Christ. Kaakati oyo Kristo Now that Christ, ye ntandikwa y'okutandika okukyusa embala He is zaffe. the author, the beginner to change our Ekyo kye character. kituyisa erinnya eriri mu Peetero ekyokubiri essuula esooka layini ey'okuna. That's why we are called that name in 2 Peter chapter 1 verse 4. Bayibuli weegambira by means of this he has bestowed on us his precious and exceeding great promises, so that through them you may escape by flight from the moral decay, over rottenness and corruption that is in the world because of covetousness, lust and greed, then and become sharers. Tusobole okudduka biri tufuuke ba sharers. That we can run away and become sharers and Mu bracket partakers. nateeramu partakers of the divine nature. Tugabane wamu obuzaaliranwa bwa Katonda. Biri byonna promises byatutaddeko, precious and exceeding great promises. Mu ebyo byonna emikisa gye tulina, sente ze tufuna zirina tuyambako to be partakers of that nature. Omukisa emikwano egijja gye tuli, byonna those are great promises. They help us to be partakers of God's nature. Every environment, every surrounding must be an aid for a Christian to continue in the process of partaking the divine nature. Okusaba kwaffe kwonna kwandibadde kuli focused okusaba embala ekyuke, naye bino bye tukunkumuka ne tukankabula essaala ne tumala ne tufuluma mu ddoboozi lyerimu ne tuyombesa eddoboozi lyerimu ne tumala ne tulwana entalo mu makanisa ne tuyingirira mu divisions eza buli kiseera. Buli kiseera obuulira ono akola editing giri byonna bye mwayagala. You don't have to be with much freedom on the pulpit. Weebula ku pulpit, then freedom will not be anywhere. We tutaba na ddembe ku kituuti ekitegeeza eddembe tegenda kubeera wantu wonna. Bino bye tuyitamu byonna bituyamba okubeera n'embala ya Katonda, okugabana wamu obuzaaliranwa bwa Katonda. Nze babulya gye bujja enjiri mujja kuyimirira wano mugisomenga speech. I will tell you sometime to come you will be reading the gospel as a speech. Tambule nga mwegendereza. Walk circumspectly. Mufube nnyo okulabira famire zammwe. And try so much to take care of your families. Oleme kukola nsobi. So that you don't make any mistake. Tulina mandate emu. We have only one to mandate. protect God's nature. Okutwala ku buzaaliranwa bwa Katonda. He had one son. N'ateekawo amateeka. And he put the law. Omuntu ne bimulema okutegeera. And man failed to understand Nature that. n'etakyuka. And the nature didn't change. N'aweereza bamalayika. And he sent his angels. Nature n'egaana The okukyuka. nature didn't change.
n'aweereza bannabbi abalanzi and he sent the prophets, the seers, n'ayaleetako ku muliro ne gubatta and even brought the fire to kill them. nga kyayagala okutegeeza abantu tebakitegeera And what he wanted people to understand, they were not understanding it. n'ayasamya ettaka ne libamira And he opened up the ground and he told them bayibuli up. egamba bonna ne bajjula okutya The Bible says they were all filled with terror. awaddako ne baddamu Those who revealed were coming back, ne babumba ennyana and they got the gold calf, n'abalagira beefumite and he told them to spare themselves, ne bafuna okutya and they got some fear. nga kyayagala babeere And what he wanted them to be, kyabaagaza bashepingamu what he wanted to shape them into, nga baagala naye they tebakitegeera would want, but they're not understanding it. era nga ne mu feeno pawulo bwe yagamba nti njagala okukola obulungi naye si bwe nkola Just like in Romans when Paul says, what I want to do is not what I nfuba do. naye yagenda okulaba obulokole obwammanyo abantu era tebajja kutegeera abasse abatulugunyiza embeera zonna zibaleeseeko buli kintu kyonna naye byonna biganyi kyava asalawo ku mulundi guno abatuleetere kalakita yennyini gy'ayagala esampo on earth n'atuleetera Kristo bw'amala omutuleetera n'atuwa n'omwoyo omutukuvu akole ku ekyo mbw omwoyo omutukuvu yaba atusindira nga atufuula abaana okutufuula abaana mu kufuuka kati ekyo kyagamba we are called by my name be bano bennyini abamaze okulaba in fact erinnya lyandibadde Christ like era mwe tujja ekigambo Christian nga tukolanga Kristo abakoppa aba imitators of Christ buli we tuimitatinga Christ tuba tufuna embala ya Katonda era embala eno mbuza dakika. Okay, kale zino ono abasirise zibaza abana Uganda hakati era embala eno gye tufuna kalakita eno gye bagenda okukima yatuweereza sample kalakita kyesaana eri kalakita ki etuulayo yatuweereza citizen the permanent citizen ali eri ataliiko question mark gwe yatuweereza bamalayika baali balibeerinzeeko bannabbi baali balibeerinzeeko buli kintu kyali kiribeerinzeeko naye waliwo kalakita eno etalibeeringangako ye Kristo gwe yatuweereza muffe era oyo ali muffe ng'ekyama bayibuli kyeyogerako mu Bakolinso ekyokubiri essuula ey'okuna layini okuva ku y'omukaaga 7 ne 8 nti kino ekyama bwe kitubeeramu Kristo agamba for God who said let light shine out all in the darkness he has shone in our hearts so as to beam forth the light for the illumination of the knowledge of the majesty and glory of God. Bananga owulira obugagga obuli awo mu kutegeera okwo simanyi mmwe kyemwagala enjiri gye mwagala simanyi obeyinza obakyusa kalakita kale kanjikubuuliremu olaba oba okyuka Mukama agenda kuwa obuleega obwa zaabu mwaliwo abakazi babiri Mukama abasulako akaleega ku bbeere lye erya kkono kuguddeko akaleega ak'ekitundu ebyo bye mwagala okubalimba ogenda kulonda ekyapa mannyago ogenda kulonda ente Nnaalongo nga yazadde abalongo bibyo ebigambo bya Bayibolo for God who said let light shine out of darkness oyo yagamba nti omusana guli akamukizikiza has shown in our hearts bwe tumukkiriza yayaka mu mitima gyaffe so as to beam forth kino kye bagamba Kristo azimbibwe munda mu mitima gyammwe tebagamba construction but beaming kubanga we are talking about light. Light, we don't talk about walls, but we talk about light rays in terms of beams. Beam of light rays. Let Christ beam forth the light for the illumination of the knowledge of the majesty. Fetusooka okubeera ekitangaala ne basooka oyo amazaawo gwe bayita ekitangaala ky'ensi bwe bakusanga oyakalibaga you are the light of the world. Naye ebintu bwe babyogera ffe nga tuyimagininga nga tubiri ne tutabinoonya we are the light of the world Father we are the light of the world abalokole basanga bayomba kati gwe mulokole bw'okoledde ekyo ng'omusana gw'ensi n'oli n'agamba gwe ng'omusana wakola bw'oti kati agazikiza geewolowoozaako nti musana
kye nabagambye jjo nti nalabanga jetiri nempuliranga nga afuuse jetiri era nga ntambula njiramu bwe nti nga ndirwedde okuba kalati naye nagendanga okunanula okugulu nga tekusuka ango ya diguli lwemanya nti oli yamala kukola yakolamu okufuuka jetiri. Abaana balina imaginations nyingi mu bwongo. Nze mbalaba abaana abasinga kati nga batambulanga Bobby awuliranga Bobby ng'obulaba ogenda omubuuzanga ate amagezi ga Bobby ga wagguluko kwono ye asaze kaviiri naye awuliranga. So mbadde mbagamba ki? Mbadde nkugamba kyaki eve ku imaginations ebyokwegwanyiza obwegwanyiza eve ku eyo level egende ku ddaala of being partaker to partake kirimu ebigambo bibiri part and take. You have to be part of it to take it. You cannot take it unless you have been part of it. Chovola tusoka kumukiriza bwe tumala omukiriza we become part of him. Kyeyagamba abayigirizwa mu Makko 3:12 osomawo mpaka 14 n'agamba he called them to be with him, then to have power, authority to cast out demons. And he charged them strictly to severely. Penalty again genda kule 13 genda kule 14 tulabe. He went up on the hillside and called him those who he wanted and chose, and they came to him. 14 and he appointed 12 to continue to be with him. Ekyo kikulu nnyo, to be with him, and that he might send them out to preach as apostles or special messengers. N'abayita okuba wamu naye asooka abasindike. Ekisooka kuba naye ekisookerwako si kubuulira si kuweereza bye mubanjanga ekkanisa si biri unreasonable. Mukama nkimbikulira ekirabo kyange njagala kuyitibwa kwange ntuma. You don't qualify, go back and sit. Ani again now you qualify. Tonnafuna mbala akagere wadde tekanaba kukyuka. We are partakers to be part and takers. Tubeere kitundu oluvannyuma tusooke tukitwale. Buli omuntu w'obeera naye bw'oti tobulwa ky'omuggyako. Tobulwa. Nze nali wano nga sobola kukwata lunyiriri lwa Bayibuli mu mutwe naye nga neegomba abasajja muzeeyi ayogera Bayibuli aba musomera ekyawandiikibwa n'akyogera kyonna agamba bikkulayo oba tonnasoma n'akyogera nga talina Bayibuli. Musumba pone nga atontoma Bayibuli bikkula eno atunga bw'ati ne tusalawo tugende nga tumulambule nga bw'olaba ekyobulambuzi. Ku ssaawa 7 ekidde bwe kyavuga yamaze okusomesa ngamba sene kumba tugende tulabe ku musajja oli ow'ebyewuunyo. Twamusanga nga akanika. N'omubuuza ekibuuzo n'agamba bikkula Bagalatiya 3. N'osomayo omaze kati genda. Ekyo kyategeeza mugundi genda n'atunga ebintu tugaa Katonda we buli kyayogera tukisangawo. Twaddangayo tugamba newe tutalya mmere baganda bange. Kati nyinza okulema okukwata ebintu ebirala byonna naye okukwata ebyawandiikibwa ekyo nakitoola. Muzeeyi yansabiranga okuganja ekyo nkibagamba bulijjo ne bwonkyawa ggwe kusanga wali 10 ne bwoyomba nekyenjogedde nayogera bwakyo nti yanyogedde bwakyo ensi emukyayi onsangako nyina abantu banga bagamba kyekyo pointi enkoledde gwe buli kyovuma nsanga yaba kibagiranga 10. Kakati gwe obusungu bukulowoozesa bamukyaye genda kulaba nti wakyalina amufollowing. People are going to unfollow him as if go wabireeta. Who told you? Be with him. Kuba naye. Netufuna character. To be with him. Ekyo kye bagamba abatuumiddwa erinnya lye. Katonda tagenda kukima muntu yenna mu rapture. Ekyo nkibabuulira. He is coming for his son. Era biri byonna mulimu enyiriza musomanga mulabanga abasoma ku Yesu. Naawe mwana we n'amutwala agenda kukiba mwana we rapture.
kulapu kya Katonda akima mwana we, era omwana we bwe yakimanya kwe kujja n'amenyamenya omugaati n'agamba guno gwe mubiri gwange mugulye, n'abawa n'omusaayi. Obulamu buli mu musaayi. Bw'agamba I am the life, obulamu bw'ennyama bwonna buba musaayi natunywa. N'asooka agamba bonna bamukkiriza ne tuba ng'omugaati ogwo abagumenyeemenye. Kaakati bw'anajja bino bye bagamba Kristo azimbibwe mu mutima gwammwe, beaming by character. Obulokole si ddiini, obulokole si dynasty. Nga bw'ogamba abagundi kubanga be batakyusa gundi zaabwe. Muganda Baganda, Abanyakole Abakiga. Kino kintu kirala nnyo kya kukyusa character. Si kuzimba wano Bwakabaka. Mukama bw'akuwa obugagga bikozese okuzimba character, okulaba nga biyamba kukyusa. That's why we invest in books. Mbulu ekyokulya n'engula ekitabo. Nembeera okwo nensoma nenkola ntya nenoonyereza neŋŋaana ye nembeera kawo neŋŋaana ye kyekiyinza okunsubya eggulu. Kale ebintu ne biggwera wano. Neneekebera nzekka. Gw'onoonya byakubuulira balala, onoonya engeri gy'okukwatamu abantu, onoonya kwegendereza abantu, tosobola kubeegendereza. Ekintu kyokka kyokka ekiriwo, to partake the character of God. After partaking the character, present yourself as you are. Speak everything that God puts on your heart. Kubanga biba bijja kuba bivudde mu mutima omulongoofu, mu mutima omulungi, mu bulamu obulungi. Naye bakutegeera obubi. It's not a big deal kubanga twasoma paper bagiyita tests of a minister. Ne batuwa 15 tests of a minister nga mulimu ne misunderstanding test. People have to misunderstand you. Ne bw'oba smart otya mpaka yo test bweggwa. Paper bw'ogiyita n'otakola liteeke ng'omaze bakumisunderstandinga. Era waliwo omusumba yali akola ng'abuulira bulungi nnyo ng'asonga essa luno olugalo ng'agiraba. Ne bamumisunderstandinga. Musiyasi olabye olugalo bwedda walugira. Olugalo lwali olabye nga balusongesa. Amanyi kakati omulala n'agamba tusigazaayo akaseera katini. N'agamba olabye 6 ogirabye. Eyo 6 banaye 666. Misunderstanding test. Ezo test of a minister. Olunaku lumu tulisomako. Naye mbadde kapaati akagamba who are called by my name. Called by my name. Abatuumiddwa. Ababatiziddwa. Abateekinze nature ye. Abakutte authority ye. Nga tebakyayogera bati mpaka we tulituuka ku ddala kyagamba Katonda wa Yakobo. Nga tukyeyazika oli gwe batuuzaamu erinnya lye. Naye nga tugamba Katonda wange eyannyamba egindi, eyantaasa mu accident y'egindi. Nga naawe olina obujulizi bwe tulinawo obujulizi obuli kale obusinga ebyaba Yakobo. Obusinga ebyaba Yakobo. Who are called by my name. Let us be partakers of God's nature. Buli omu kino ebeere vision yo. Leave alone all this visions. Buli omu ng'ayiyayo akakaakali gyesitalige buli omu aye. Waliwo vision enkulu ey'okubeera partakers of God's nature. Pawulo agamba ndyoke mufaanane ye mu nsonga zonna. Tuddizeeyo wali ku lunyiriri luli. Bakolinso ekyokubiri 4 olw'omusanvu tetwalusomye. Lwagamba however we possess this precious treasure, the divine light of the gospel, in frail human vessels. Tekyama kino, this divine light of the gospel, this divine light of this beam of light, this kino ekibiiminga muffe tuli nakyo in frail human mu bibya bino ebitagasa mu bino vessels of earth oba earthen vessels.
that the grander kitegeeza kutiibwa okugonnomolako oba ekintu ekigudumiddwako okutiibwa exceeding glory, the grander and the exceeding greatness of the power may be shown to be from God and not from ourselves. Kati kiba muffe batumiddwa erinnya lye mu bibya bino ebyebbumba ne tukola ebinene, mu bibya bino ebyebbumba ne tugamba, ne bagamba abaana tebaddamu okusaba, ne tugamba bagenda kusaba amete jabba kwata kale tunabeera makomera kyaki era tuba tuzizizza era tuba tukuŋŋaanye nga tuli mu kuranda nga tuli balala nga tetukyali bantu ba bulijjo. Bassebo ne bannyabo, ekyo kyekitufuula abantu ab'enjawulo abatuumiddwa erinnya lye. Bwe tumala okutumibwa erinnya lye tetuddamu kubeera ba bulijjo. Malayika gwe yateekagamu erinnya lye teyaddangamu kubeera nga bamalayika abalala. Amanyi Bayibuli Katonda ayinayo bamalayika ba biti bingi, ayinayo ne bamalayika ababi nga babe. Abo ababi Bayibuli egamba he gave them he excelled them in power. Nga bo balina kutuukiriza bubi. Era bino byonna bye musoma omwoyo omubi ne guva eri Katonda. Baboogera he is from that host. Ayina balonda mugenda otuukiriza ekyo. Okay, ebyo bijja baleetamu ebibuuzo bingi nnyo ate nga weetaaga somo ddamba, naye mbadde nkugamba ti bw'ofuna erinnya lye ekisookerwako toddamu kuba kyekimu. Kyakugambye nti tuba nabyo mu bibya bino ebyebbumba, that is the grander and exceeding greatness of the power may be shown to be from God and not from ourselves. Tutandika okweraganga biva eri Katonda, mbwe amaanyi amangi galyoke gavenga eri Katonda so si eriffe. Kino aba kitutaddemu nga reception, receiving, kiringa nga connector. Connectinga nga Katonda buli wayagala okuconnectinga akola ekintu nga gwakulinanga muti gw'amasannyalaze kwegakira. Kati n'otaddamu kuba muntu wa bulijjo. Olw'omunaana kyeruva lugamba ne lugamba bwe ruti nti we are hedged in pressed on every side, troubled and oppressed in every way, but not cramped or crushed. We suffer embarrassments and are perplexed and unable to find a way out, but not driven to despair. Ekyo kyokka kitegeeza ti bw'otuuka ku erirevu ebyo bye bibaawo. Ebyo bye bibaawo. Tutayizibwa eruyi n'eruyi naye tetumalibwawo, tumeggebwa wansi naye tetuzikirizibwa, teri abaatusobola. We become impossible. Bakolinse ekisooka 3:3 Bayibuli kyeva egamba. Bakolinse ekyokubiri 3:3. Bakolinse ekyokubiri 3:3. Yo Bayibuli kyeva etulaga nti we are not mere men. Oh, we are not supposed kuba nakooye. Delivered by you, not written with ink, with the Spirit of the living God, not tablets on stone, otyo of human hearts. Olutako lugamba lutya? Such is a reliance, a confidence that we have thought Christ toward with a reference to God. Oh, njagala lugamba we are not mere men. Are you not mere men? Juliao? Are you not mere men? Kabira olugi lwange olwo else tetujja kweyongerayo. Ekyokubiri Bakolinse ekyokubiri agamba emuba mmwe abasi abenzi abegombi abakola bwe bati olwo muba temufuuse bantu ba bulijjo. First Corinthians ddayo ku Bakolinse ekisooka 3:4. Very good. First Corinthians 3:4.
For when one says, I belong to Paul, and another, I belong to Apollos, are you not proving yourselves ordinary and changed men? Ordinary ye muntu mukusoma ordinary kwe kubanga wasoma O level. Gwe tolina nakukwata mu nsawo. Eyo level eba y'abantu ba bulijjo. Bagiteerawo bantu bonna. Ordinary level. Buli omu tukusuubira okubanga wasoma mu O level. Ordinary level. Eyamu abasiniya ffe omuzimbira bwerere. Akati bwe baga nti are you not ordinary? Oba tufuuse muntu wa bulijjo. You are an ordinary man and changed man. Kakati onagamba bwe mukola ABCD temuba bantu ba bulijjo. Amakulu nti we are not supposed to be mere men. Version is ndazigamba, are you not mere men? Are you not ordinary men? Eranga abalala. In other words, byonna bimu bye tukola bituteeka ku level ya wansi ng'ekikuba omusiraamu kikuba omulokole kikuba omukatoliki bitugatta ku level y'emu. Ngamba ebitalina tugatta kubanga waliyo ebitugatta nga bigatta okuva ku president mpaka ku muntu wa wansi byebiriwa toilet. Buli omu alina okumanya toilet oba toilet paper. Ebitugatta okufa toilet n'okulya ebyo byo tubijjemu. Bitujjukiza mortalities zaffe just. Naye waliwo bwe tufuna embala ya Kristo muffe ne tuba tutuumiddwa erinnya lye mbabuulira tetuteekeddwa kubeera kyekimu. Kakati tuve mu kubyeyita tubifuuke. Tuve mugamba nti nze tonzanyirako ndi mulokole olwonyiza nga nakusabidde gwe saala gwe. Muve ku ebyo tukifuuke. Ensi etuwulire nga toli wa bulijjo. Ensi ekuwulire nga tomala gamanyiirwa nga be bakweyogerera mulokole mutidde. Omusajja gwoba omulumba. Poliisi ekimu omulokole bateekewo ne funeral block eri bakwata kimulokole. Si lwakubajja kulwana naye ntiisa yatuusedde eyo yonna yabaguddeko dda. Not mere men. Sajja baabasibanga bapawula enjegere ne zikutuka. Biriwo ebyo ebintu neve tetuswala tetufaayo. Buli omu yeetwala nga kyalowooza. Buli omu awulira nga obw'omutawaana. Buli omu awulira nga agase nnyo. Buli omu awulira nga ali macuwa. Ffenna twagala kweyita macuwa. Omulokole obukulu obw'omwoyo. Leero omwoyo ogutamera nvi tuba tunaalabira wa kujjako okufuna kalakita. Era nze mbabuulira mu nsi muno nze omuntu yenna afuga oba olina kumufugisa kalakita. Nze respect yange gyetandikira. Nze muzeeyi mbadde mutya lwa kalakita. So si bitabo. Era ffenna badde atufugisa kalakita. Ng'ayinza okusirika newomuwala bulira gwe walabanga kalakita. Kakati nze ako kalakita oba omaze okunsomoza kuba njagala kalakita lwakuba kati mwe mumanyi nti olw'okuba njogera nnyo mulowooza mba siina kalakita whatsoever. Naye njogera naye nzikakkana mmanyi okukakkana. Njogera nnyo kubanga ndowooza nnyo. Bwe nsirika nensirikira wiiki ngenda okudda engulu nga ndi mulwadde sikyasobola nnyo kusirika. Kati nasalawo mbiripulesinge n'ebyo eby'amagezi mbiripulesingemu ne Bible mbe nga byenjogera mbe nga njogera Bible kinkolere. So mikwano gyange njagadde tumalire wano tusabeyo ddakiika zino ne bwe ziba 5 kubanga okusaba tebakusalako waliwo abagamba mwatemye okusaba. Abo bona iwe miyamaani okukwa tuba tetukutemye ffe tuba tusazeeko pulogulaamu wano ebirala bigende mu maaso. Gwe sigala ng'otokotera mu nnyumba yo kuba bwe tujjako leediyo si yeekutokosa oba bwe tusalako akantu ne tugamba tutaddeko ekirala. Gwe genda mu maaso ng'otokota eyo mu nnyumba yo gy'oli. Teri ayinza kusalako kusaba, teri ayinza kukola ki kyonna. Kakati zino eddakiika nga bayimbi bange bwe mulinnya if any. Okay, kati tugenda kwewaayo ko tusabe wegayirire Katonda beera serious. N'abazze wano ku kituuti temusabisa busabisa tewali gw'osabisa naawe oli bubi. You a mere man. Ffenna tukabirira oyo twambale kalakita ye
ekkirizibwa lwe tunaaba tutumiddwa erinnya lye tuteekemu erinnya. Haleluya. Weeteketeke tusabeyo buno budakiika ffe tugenda kukutukako naye gwe tokutukako paka bw'onoowulira ng'olina kyokoze. Njagala nnyo obulamu obw'okunukkiriza. Ng'olina ky'okunukkiriza afuula. Waliwo oluyimba lugamba mukama wange njagala onnyambe onfuule ky'oyagala mbeere, n'oba ng'olujjukidde bannaaye ne olunyimbiramu onfuule atufuule. Okay. Mukama wange nkusaba onnyambe onfuule ky'oyagala mbeere. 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 Katonda wange nkusaba onnyambe onfuule ky'oyagala mbeere. Kusaba onnyambe onfuule ky'oyagala mbeere. Munjogera yange kusaba onnyambe onfuule ky'oyagala mbeere. Mukama wange kusaba onnyambe onfuule ky'oyagala mbeere. Muntambula yange kusaba onnyambe onfuule ky'oyagala mbeere.
suppressing obwobuntu bwange nange nsobola okubeera mu abo abagenda okutuuka mu bwakabakabo ne bekuteganira bwerere ne bekufubira bwerere ne bekubuulira balala tenze nendekerwe bweru ne bekugalirwe bweru w'enzigi nkwegayiridde omusumba omulungi abantu bangi bandabanga nkyama ku yeekaalu bangi bandabanga ngenda ku kyaki bangi bandaba ne bayibuli bangi bampuliranga njogera ebigambo naye manyi waliwo ebiseera ebyokugezesebwa ebijja ng'abo wetulitegeera bayibuli ze twakwatanga kyenva nkwagayirira ompanguzenga byonna mpanguza buli bikama byonna ebijja mu maaso nyimusonteeka waggulu w'amaanyi g'ekizikiza nyimusonteeka waggulu w'embeera ez'ebikamo nyimusonteeka waggulu w'abuntu bwa bulijjo taata mbaako kyonfuula nkwagayiridde okome ku mbala yange ebigambo ebinjitwala ebitazimba byonna twala nkwagayiridde njogera ebibyeka ebizimba oyogedde mu kigambo kyo nti ebigambo byammwe bireme binogenga omunyo nga biwa omukisa eri ababiwulira bwotyo bw'oyogedde mu Bakolosayi Mukama ogambye ebigambo byaffe binogenga omunyo nga biwa omukisa eri ababiwulira otugambye mu Makko 9:5 nti tunogenga omunyo mu bitundu byaffe eby'omunda taata n'otugamba tuli munnyo gwa nsi mbifuuka ebyo byonna mbeere munnyo gwa nsi ensi ewulira omunyo mu nze taata ebigambo byabwe nga bibanyiga emitima nkwegayiridde olw'amaanyi g'amangi gatambulenga n'obulamu bwaffe tutambulenga tetuli bantu ba bulijjo yimuse ekkanisa okomerewo mu kkanisa mu maanyi otambule mu maanyi nga bwe wakolanga tulabe ku byamagero byo tulabe ku mafuta go tulabe ku kisa kyo aliwo ye yabayisa mu nnyanja emyufu ayeyawulamu ennyanja ku lwabwe aliwo ye yabaserengesanga eggana ly'ente nga zikkirira mu biwonvu aliwo oyo eyabayambanga n'okubaliisanga emmere yavanga mukulu aliwa oyo yabakwatanga ku mukono n'abalaga ebikulu ebisukkiridde omwana w'omuntu aliwa omutima gwange gulakasira leero Zabuli egambye Zabuli eyanamu 2 nti ng'empewo omutungu bw'enoonya amazzi g'okunywa bw'atyo batuyayaanira embalayo embala eno ekubika embala eno bagiroga embala zino ze tulimu zinyigirizibwa naye tusaba embala endala tuwa amaanyi amalala tuwa embala endala tusooke tutambule nga tuwangula tusooke tutambule nga tuli b'amaanyi Mukama twambaze ekisa kyo twambaze obulamu obulala twambaze okubeerawo okwo otubeerera omusumba taata tusaba mbalayo otusumbe nga tukyuka tukyusibwe tuyamba okufuula amagezi gaffe amajja tuyamba okufuula omuntu waffe ow'omundu omujja tubeera abalamu tutambule nga tuwangula tutambule nga tuwangula Mukama tuwanguze byonna ebitucyalenjinga tuwanguze byonna Mukama w'abakama omusumba omulungi tukomezeewo entiisa mu mitima gyaffe tutambule n'entiisa mu biro byaffe ebyokuba abayise taata nga tutambula otuyambenga mu budde bukwabe mwisana otuteerengawo ekire tutambule tutuuke gy'oli bwe bubanga obw'ekiro nga buzibye waliwo olwebuziba waliwo ebintu ebyekwata waliwo ebintu ebitabuka waliwo ebintu obudde bwebutuzibirira n'owulira nga tebitambudde nga wobyagala buba buzibye naye we bunaazibanga oteerangawo empagi ey'okire mayimini oteerangawo empagi ey'omuliro teerawo empagi ey'omuliro Mukama empagi ey'enkulembere empagi ey'etambule nange nemu okwesittala mu kiro bwe kityo wakati mu kusomoozebwa empagi y'omuliro ennyambe nebenga okwesittala tujuze omwoyo w'omutukuvu yagenda okutufuula ekyenjawulo omwoyo omutukuvu nkwegayiridde tufuula abantu ab'enjawulo omwoyo omutukuvu bewaka kwabo abali ku Pentekooti tebasigala kyekimu abaali tebaalina kuyigirizibwa kwonna bafuuka abavumu bayogeranga ebisukuluma abantu kyenva nkwegayirira naffe bwetoto tukuba mabega tuli yeekaaluyo tokuba yeekaaluyo mabega nkwegayiridde omwoyo omutukuvu awatali gwe tetulina lugendo tuba tulafuuba na bulafuubanyi n'olwekyo tuviireyo
tukole bulungi Mukama, tukole bulungi nannyini ggulu n'ensi, tukole bulungi omusumba omulungi, ekkanisa giteekeko olukomera, tukwegayiridde ekkanisa giteekeko ekisa, wabeerewo obulamu obulala, wabeerewo essanyu eddala mu yeekaalu, nkwegayidde tuteekeko, tuyambe tubeere bumu, ensi lweneetegeera nga gwe watuyita, watugamba nti tetuli bansi, natusabira Mukama, wagamba tetuli bansi, n'ogamba tosaba tujja mu nsi, kyenva nkwegayirira olage nga tuli baana bo, otwanjule eri ensi mu sitayiro endala, ddamu otwanjule kubanga tudibye mu mulembe guno, tudibye Mukama, naye ddamu otwanjule Mukama w'abakama. Wetugamba buno bwe bulamu obutaggwaawo, nti okutegeera gwe Katonda omu w'amazima, n'oyo Yesu gwe watuma, n'ogamba nti obugulumiza Kitaawo n'obugulumiza ku lwaffe, n'ogamba nti otusabira, n'ogamba otusabidde Saala, n'otusabira tubeere bumu, n'okiddingana n'oga tubeere bumu. Mukama tuyamba okubeera obumu, Omwoyo Mutukuvu tukuŋŋaanye tubeere bumu, tuwe ekisa, tuwe ekisa Kabaka w'abakabaka. Mwabali eyo musobola ogenda mu maaso, ffe programs ziba zirina ogenda mu maaso, genda mu maaso eyo mwaba ku mikutu ng'osaba, depending on your data. God bless you so much. Okay, tugenda kuwaayo mu budakiika buno abagenda okubeerayo ku online, mugenda kukozesa enamba eya MTN, abasobola ku MTN 0785 058 540, ate aba Airtel 0706 540 112. Mu Luzungu MTN 0785 058 540, abanyumirwa Oluzungu Airtel 0706 540 102. Kati awo muweeyo mu Luzungu. Naye waliwo kodi nga sigiraba, owa kodi gimpeereze nabo tugibasomere, kubanga oluusi wabaawo jjaamu kwaga amasimu atereko kodi, bagirabe eri kodi. Kale mulindirize kodi naye tugibalage, osobola okukozesa kodi zombi MTN neya Airtel, bagenda zibateera ku screen. Mwabali ku radio tujja zibasomera, tugenda zibasomera, naye nga mwebale nnyo, mwebale kusaba, mwebale kugoberera, tubeere bakakkamu, tunoonye Katonda. Okay, kale bajja ziteekako, omukulu ajja kuba azisoma code, merchant code, baziyita merchant codes. Sinazikwata mu mutwe, nzikopa ku screen, kale omukulu agenda kuba azisoma. Thank you very much. Mwebale nnyo, katwatula ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, n'okwagala kwa Katonda, n'okusa ekimu okw'Omwoyo Mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe ekitaggwaawo. Amiina. Merchant code MTN ojja kukola *165 *3#. Awo oyingizeemu ennamba eri 31 oba 31 58 oba 58 18 ya 18. Ate merchant code ya Airtel onyiga 185 *9#, then nosaamu ennamba zino omusanvu, ennamba zino 11 62 18 ne 5 oba 11 62 18 ne 5. ya tuwaayo mu service, kubanga eba service tuli ffe mu lockdown, naye mulimu era abaweerwa omukisa. Abasawo tebali mu lockdown, abatunda emmere mu katale temuli mu lockdown, abali mu lockdown basomesa, betasuubira nnyo nnyo kuwaayo.
ate abali eyo mu mawanga ewammwe mwete muli mu lockdown abasinga. So tuweeyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. God bless you. Wano twaggulawo enkola ey'okuyamba abantu, kubaliisa, okubagabira, okubawayo kaliriifu bonna, naye tusaba era nakyo mukiyingiremu. Abali eyo mu mawanga mukiyingiremu. Ennamba mulongo Kalugaba ogenda bawa ennamba ogirina, kale bajja kuba bagipresentinga ate kwosindika eza relief. God bless you. Let me welcome him. All right. Kale Mukama abawe nnyo omukisa.